Abatuuze nga bakulembeddwa mu kansala Rehema Namulonda akiikirira Kayunga Town Council ku district mu kutongoza bulungi bwansi bagogodde emyala okwera kasasiro n'okumwokya wamu n'okusaawa ensiko mu bifo ebiri okumpi n'abantu bwe bakolera ebukolooto. Abatuuze banenyeza abakulira Kayunga Town Council obutabafaako songa basitula emisolo era nga mu bukolooto Town Council yonna yalimu okusima mu kaabuyonjo ey'olukale nga n'abamu beeyambira mu nkuubo z'ebizimbe. Twagezaako omukyalo omu n'atuwa ekitundu tetugamba nti kyekino tetugenda kuzimba mu ttooyi naye era waaliwo era obunafu ka Town Council yeegamba nti yagala muntu alina kyapa tebabawa ekyapa ng'ate olibambi yali atuyambye buyambi. Buli wiiki tuwampooza ne banyana ne batusoloza ssente naye tetula mirimu ki gye bakola. Namulonda agambye nti kuno kubadde kutongoza era egenda kufuuka nkola ya buli wiiki bafunemu olunaku olw'okulongoosa bakendeze ku bukyafu mu kitundu kino. Tagenda koma wano agenda paka Kayunga. Kayunga Town. Then bwe tuva Kayunga Town era bulungi bwansi nga yeetoloola ng'ava mu kasasiro ng'agenda paka mu nzizi. Enzizi tugenda kuzizibukula zonna we ziri abantu balekerawo okubeera nga bayagayaga amazzi bafune amazzi amalungi ate era bamanye n'omugaso gw'enzizi. Asoomoziza abakulembeze bonna nti bajjukira obulamu bw'abantu be bakulembera nti ensonga enkulu era babafeeko. Kubanga abantu bwe baba balamu kiba kitegeeza mu bukulembeze kati tugezaako okuzuukusa obusimu okulaba nga nabo beeyagalira mu nsi yaabwe ate nga baagala n'eggwanga lyabwe. Sawulo owookulira yakusakidde gwino ku lwa Bukedde TV.